kubanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Yesu omulungi yeebazibwe. Eyo y'emu ku nsonga ezaaleeta Yesu. Yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola ki? Ekyabula. Kakati ekibuuzo kiri nti agenda kukeera ku makya agende mu bisuku akinoonye. Agenda kukeera ku makya agende ku lusozi amusange nga yabula aliyo ku lusozi. Agenda kukeera ku makya agende wa? Agende mu akeedi nti ali mu kunoonya oyo yabula abulidde mu akeedi. Yesu omulungi yeebazibwe. Ffe bwe tuli wano singa obulwako ekintu otandika okunoonya n'ogamba kirabika kiri Kasozi, kirabika kiriwa, kirabika kiri Kabumba. Naye bassebo ne bannyabo Yesu yajja okunoonya ekyo ekyakola ki? Kitegeeza buli muntu yenna we yali asigala nga omuntu yali ayonoonye mu maaso ga Katonda. Nga tasobola kugamba nti kangende ku lusozi nzijeyo weri mukwate mulete ku mukono mutuuse wano. Agende Kabumba gyiwe Kabumba naye amuleta amutuuse. Asanga bwe yatadde wano yagenze dda. Yesu omulungi yeebazibwe. Ali ku mishoni yagamba nti nze najja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola ki? Ekyabula. Naye ng'agenda kukirokola atya? Bassebo ne bannyabo mwalimu okusasula omuwendo. Mwalimu ebisale ebyetaagisa nga si bya wano. Kubanga Katonda yenna nnyini ssente sonte zonna ze baali beetaaga yali aziina. Naye aba kiremesa nga si waki? Nga si wa ssente. Kiremesa si wa bizimbe. Kiremesa si wa poloti. Si wa ttaka. Amataka gaaliwo nga gonna bagayina. Yesu omulungi yeebazibwe. Naye ago siga egaali gagalwa. Ago siga egaali gajja mu kyonoono kyaffe. Oli ne weyandiwaddeyo ettaka tekyandizitoye buzito obwo. Tekyandituzizaayo mu maaso ga Katonda. Yesu omulungi yeebazibwe. Kiki ekyali kirina okukolebwa mu kiseera ekyo? Yesu yalina okukkiriza n'ayita mu byonna bye yayitamu n'agumiikiriza byonna. Ekyamazima ekigambo kya Katonda buli kiseera kibeera kijja. Natudde nga nsoma sitoole zino ate nga mpulira nga taziwulirangako, ne mpulira nga amaziga gampitamu nga ndabira ddala omuntu eyafa ku lwange nga neekola ebyo bye neekola nga twekola ebyo bye twekola nga tulaba nti ekyamazima tetuvaliwinze kiri kyakola ki? Kyeyakola. Basaba ne bannyabo bwe tubeera mu nsi muno nga tuli mu nsi omuntu n'akuteerayo bakayita kabega. Tugeze oyina ky'oyagala oba eyina embeera gy'oyitamu omuntu n'ayimirirawo ku lulwo n'agamba yeke tugeze bakubanja ssente. Kangereze ku ssente. Bakubanja ssente Mama Shadia. Musawo n'akwata n'aziwaayo n'agamba nti Mama Shadia mukole ki? Mama Shadia muleke atambule agende. Ekyamazima opurayizinga ono akuweereddeyo ssente. Oyinza okwekanga nga bwe muba temubadde ba mukwano. Enkwatagana ekola ki? Ebeerawo. Yesu omulungi yeebazibwe. Olunaku lumu mama wange yannyumiza. Waliwo sisita mwana wa maama omulala. Kati omwana oli yali alina embeera gy'ayitamu mu bufumbaano byeyo biki bwe bityo kyokka ng'alina n'omwana omuto. Kati yalina gy'amutwala. Bwe yamutwala eyo okumulekayo ng'alaba obusente talina bw'asigaza. Kati n'abalako ssente ntono transipooti ajja kumutuusa ewaka. Kabalansi n'akamulegera oli abeere nako. Yesu omulungi yeebazibwe. Bwe baatuuka mu mmotoka teyabuuza nti ssente mmeka amanyi ziri ezaaliwo. Bwe yatuuka nga kondakita amugamba njagala ssente bweziki eziri beyond ssente z'ayina. Ekyamazima waliwo okugamba nti bakadde ssente mu nsawo ezibaddemu eza sukaali. Kangwate eza sukaali n'anoonya eza sukaali nga talinamu mulo gwa 11. Atugamba nayita mu kaseera akazibu, natuuka mu kaseera akazibu nga ndaba ne munyeera ansinga amakulu ku nsi. Mpulira mpeddemu sikyali muntu ndi kisaaniko. Amugamba ziteeke wano mukadde. Naye manya okugamba nti mukadde omuntu omukulu. Mukadde teeka wano ssente, njagala ssente. Ne babeera we emmotoka n'eyimirira batutte batambula. N'agamba nawulira nga nswadde.
naye ne muvaamu omusajja n'amubuuza mukadde omubanja ssente ndeka n'amugamba nti ssente bweziti ne bweziti n'akwata ssente n'azibala n'azimuwa n'amugamba mukadde fuluma atugamba nti nafukamira ku maviivi gange ne nebaza omusajja kubanga mu kiseera ekyo nalabanga azijje wala. Yesu omulungi yeebazibwe amuwadde ssente alaba amugje waki wala. Naye bassebo ne bannyabo kati ffe tutuuka ekiseera ne twerabira nti Yesu byonna bye yayitamu